Derick wa radio hayongedde okwegana muna kusonga yebisiyaga ngenda bambi kutusako masawo ate ye Pastor Bugingo anti ayongedde okulemera ku Bobi Wine eranga nabali bebisiyaga mu busumba mukwano tebalutonze byonna namulala manje ngenda banga kutusako naye nga sinabakongera yo mbadde nkusaba video no jempere like ate sobola okubanga yeyongerayo eranga nkubaza gwe n'omulungi subscribinga ku Wonder Boy Eugene mukwano wakola kyamanyi nyo dara iranga na abati na kusubscribinga darling bilango subscribinga kuna ku notification bell yetu bilinga ugide teka yo mukwano gwa soka odifu na mwana watu nunga siku resi zayo ante mabega kumuna ya vayo atina labiko kubanga weka la kasa nga bagala President Museveni abalekile rights zawe ingaba libe visi ya gamu America ante President yabagamba webana de Uganda ataja kulachi ajakula bikanga abasiba matu ya Derick kilelo luvudeni bambuza kunsonga ya muna abagambye muna ze simumanyi era nabagamba yena ina amwetaze hamsange ku page ye era bwatu nayongera tukatiriza mbu ye ali single anti anonya mchala habagambye ensonga zino hate tagenda kuzogera kuwabula mwe mutwala ate chemukoze chi chimulabye ransonga munange habagambye omukuru ategere omutoto tegera hanti tuchimanyi bulungi nti mwana muwala atano nyapapula era nga zeza mutusiza kusonga yo kubanga hali ya ABC ya gateka nkutuseko embozi ya Derick mali nkomewo hinkongereyo tugeze na mosize tugeze munga tunonya sende waluo statement zokula example ya Bobi Wine weyakole example jia mtu za mwajira wayo nekati umusajia yeyi atake ere nchanga wa mkute kusaranti furuma bichivyo wayo gede we enesimu gana wangitwa jisini kila kwa binyo chukata gana kwa sabu ujubi ugira kongani kuchiteki ila so basically siri na chovola basi tonda bakunda banga na chembi ogera ko sina chenda kubyogera ekitegeera gosobola kola page iyo no twitter no no byogerera keyo mze sibimanyi nabambuza muna mugene mu munonyeze ku page ye ewange wanotali stimo bobi stimo bobi noza wachitegedde kati tudayo kusonga ya feri kati abana bonna bali mu inbox bayaya na bagala obatunulemu oli omugenyi nti ate nafunye ono genda amaye bumaya atambula agende badabana wabyeganye sikubyegana ne by the way ensongo jo ojinyode bulungi ategedde ajja kutegeera atategedde anansonyiwa baba sobolo kitegeera kuba abamu obeera mu nsi ng'oli seefu ne bwokeera enkya n'okola statement naye abaana abasinga tebannatambulako kiwanvu abaana abasinga batambuddeko just kuba mu nsi za buwalabu ne mwetaaga ne mutambulako bonaatambulako mulimu ebintu ebimu byojyotuuka nga naawe Yebyo no era nga busimusu nandoza mukiwulidde ate ya Pastor Bugingo anti ayongedde okukkatiriza ku nsonga ya Bobi Wine n'amugamba mukulu vaate mu bintu by'okwebuzaabuza bako kyoyogera ku nsonga eno bannange guno gw'omuliro ku muliro era nga Donald talo si lwakugwa kati era bwato nayongera n'atugamba ku bapastaze ate abalya ebisiyaga era nga mbu bo basanyufu nnyo olw'embeera eno eriwo Sawino, kanko tusa kwa Pastor Bugingo, saga na mbele nga mwongelira. Onda mwa uliza, bali tende vichu, kato mkasanga abuza Bobi Wine. Bali tende kechibuzo wechitandikila, paka wechikwela. Tule mwoga tuwa tegero, tegera anjo mkulo notayo kute. Echo kubanti. Bali nemba kesi kwa leba munu kutechize geza teba wakile bisiyaka. Omushumba achia simbo kuye bisiyaka mnyuganda ino mukazi. Takwa asazonyu kwa katari popular wimutu wakumanyi. Nenyini ndoza musanyu fukubanga. Chia simbo kusanyu kila. Chikulo wingi ndua. Taina jasora kusibi wakati abana beli kondika utandika bogira. Obana bogira buli kondika bufuka mwona wasi ya zi. Bwogera ne bugamba nafe tutaza future abalindawo bonna bakitegeereyo si kyaki nanyiniwo musiyasi ate teriemu n'abamusibukamu bonna babuzibwa ebisiyaga ne buli omu atunula eri ya bali abagagga abatayagala Africa baatula ne bagatubajjawo tutya ne baga nti abantu abo bakkiririza nnyo mu Katonda
bobaga bakiriza mukatonda tukoze tutya ne bateesa ne bagamba balina ofuna y'abasumba ab'omululu abasumba ab'omululu bakiyingiriza ekyekyabeere kirwanyisibwa ekisiraga kiri mu kulwanyisibwa naye tekirwanyisibwa nnyo masinzizo kiri mu kulwanyisibwa ate ekyewuunyisa mu bannabyabufuzi wewaawo nabo mulimu abakiwagira naye kikwasa ensonyi kiswaza okubuuza omuntu ensi gwe yali yeeyagala okwesigisa ensi ne bamubuuza ebi ku kisiya kugamba kinaga nti wowe obukode ba Museveni bulijjo Museveni bwatyo bw'abeera aleeta diversion kubanga ebibuuzo bingi aza tono ebibuuzo bingi ansa nki ntono eyo diversion kakati Museveni kale yabuzibwa ebibuuzo bingi ansa ne zimubula kati gw'obuzibwa eki bobi wai obuzibwa ekibuuzo eki owagira ebisiyaga oba tomuwagira kijja mukama ng'ogamba siriwagira kimala tewetaaga bigambo bingi aseteeka okubeera eki emu kubana ekibuzo kiri nti ebisiyaga obyogera kuki awo otandikira okuwandula eri tobula ebisiyaga oba bakugamba nti bajja kukola ki katonda yekka yakimanyi oli musajja wabuvunanyizibwa oyina bambi oyina abaana yogera abaana booyagala future yabwe ebeere ki this is not about us it's about the future of africa